Mbategeza omutendesi gwe tugenda okukola naye biri abiri mu esatu ye Kirya kocho onera tuline yo wano ko Kirya abangi bamumanyi nnyo kuvira sebo mbadde nkusaba ojjeko wano eranga omulimu ogwo gola bawo ko Kirya yoyo ye mutendesi waffe owa Busiro biri abiri mwesa oyo ye waswa Godfrey ono ye Kabali Michael gwe tugenda okola nabo oyo ye Saddam Hussein gwe tugenda okola naye ne season ye wedda abadde weera era tubadde naye so mukama wange Ssentebe bebo abatendesi babusiro biri abiri mwesa era nga batukakasizza nti ekikopo tugenda kukidefendinga era bagenda kukireeta tukikomyawo ebusiro nga bakulembeddwamu Kirya Ibrahim atukakasizza ne ttiimu eyo era nakkiriza nti bajja kukolera wamu buvunaanyizibwa kasaba okukwasa oba obwetegekedde era twabwetegekera dda olunaku lwe baatuwa nti tuligenda kutendeka ttiimu ya Busiro so obuvunaanyizibwa twabuyingirira era tugenda bukozesa tulabe nga tuzza essanyu okwongera abannabusiro ekikopo kye baakafuna ate babeere nga bakidifendinga era kisigale mu Busiro so bwe buvunaanyizibwa naye bujja kubeera nga tugenda kunoonya abasambi abatuufu so tulabe nga tukolera wamu kubanga omulimu omukulu gwa abasambi ffe tuliwo okuwawula buwawuzi abo abagenda okunoonya results ekijja okusobozesa okuwangula ekikopo kino be basambi be tugenda okuba nabo era betumanyi nti bwe bali era bajja kukola bulungi nina technical team ey'amaanyi eyasobodde okulonya coach Kirya okusinziira byabadde ajjakola ate engeri gye twazannya naye ku finals ensonga lwaki mugerwa we bamututte ne tulabanga coach Kirya yasobola yekka mugerwa I don't associate with failures njagala buwanguzi era osunulira ku ttiimu zonna z'abadde alimu ne za coaching kati musajja muwanguzi era tumusuubira omwaka guno okuddamu okuwangula ekikopo ekyamasaza abawagizi bw'amasaza naddala Ssaza Busiro mbasaba tukolegere wamu tuwagire Busiro ttiimu omwaka oguwedde nabagamba tujja kuwangula ekikopo ne tukiwangula n'olwekyo omwaka guno era tujja kuwangula ekikopo ng'essaza lya Busiro tukole likodi etabeerangawo.